Banarota la benjaulo obuli abayizi ba masomero nabatuze mu kitundu kino ekyekyengera baze mu bungi okwefunira ku bujjanjabi obw'obwerere wamu n'okugaba omusayi n'ekigendererwa ekyokudduukirira n'okuyamba abo abali mu bwetaavu bwagwo kibasobozesa okuyamba n'okutaasa obulamu bw'abantu mu ggwanga abafiirwa omusayi. Omukolo ogw'okutongoza emisinde gino guguddwawo n'okukumba nga bano batandikidde ku kkanisa ey'abakristo Rubaga oluvannyuma ne boolekera ku Ivy's Hotel esangibwe Natetenga wano we wabadde nsinkane y'enjawulo ne bannarotali okuva mu Masaka Road Corridor omuli Natete, Kyengera n'endala nnyingi. Mr. Lemwa, gavana wa Rotary Club mu Uganda ne Tanzania yaumula ategeezezza nti okutandikawo emisinde gino baalina ekigendererwa eky'okumanyisa abantu mu ggwanga lyonna ng'obulwadde bwa kkookolo bwe buli mu ggwanga ssaako n'okubasomesa ku bukya bwe bayinza okubugema, okubukebera, okubujjanjaba n'okubuwonya. Era ng'okwogera bino asinzidde mu kutongoza olusiisira lw'ebyobulamu ekyengera. Kwongera awareness abantu okutegeera nti kansa waali. Ekyokubiri okugema. Ekyokusatu okukebera. Ekyokuna okugezaako okutreatinga okuwonya. Buli muntu yenna wano mu Uganda akimanyi nti tetuyina we tubadde wantu wali awo awanene w'osobola okugamba nti abantu baffe osobola okugenda nebalwalirayo oba nebawonerayo. Ono ayongeddeko n'agamba nti beetaaga okwongerako terekero ly'omusaayi n'ebyuma ebikozesebwa mu kukebera n'okujjanjaba kkookolo n'ebirala. Ne twalowooza nti twetaaga kwongerako ate tuzimbe ze bayita bankers. X-rays ezo z'amaanyi nnyo tosobola kuzikumira mu bisenge bino ebyaffe ebya bulijjo. Era geemanyi katugetutaddeko mu kukunganya ssente. Ate ye president owa Kyengera Rotary Club Sempa Henry Kalule ategeezezza nti bataddewo emisinde gino bonga bannarotary n'ekigendererwa eky'okudduukirira abantu abawangala n'obulwadde bwa kkookolo n'endwadde endala nnyingi ssaako n'okunoonya omusaayi. Kyagamba nti buli muntu yeetaaga omusaayi. Katwagala okukunganya ssente ez'okudduukirira especially abantu ab'obulwadde bwa kansa n'endwadde endala. Omusaayi guno guli very important kubanga buli mulwadde aba yeetaaga omusaayi. So kati tubadde tulina okukunganya omusaayi okumala n'okujjanjaba abantu endwadde ezisoboka n'okumanyisa abantu wawe bayimiridde endwadde ya mukenenya. Ate ye ssentebe wa Rotary mu Uganda eyawummula Stephen Mwanje ategeezezza nti batongoza emisinde gino okusobola okukunganya ssente ezinaabayambako okuzimba ekifo abalwadde ba kkookolo bwe banajjanjabirwanga n'ebyuma ebikozesebwa mu kujjanjaba kkookolo bwe binaaterekebwanga. Bazimba kansa wodi esanga ne zigimala naye kati tuzimba ekintu kye bayita ekifu bankers bagenda okuteeka ebyuma eby'omulembe ebijanjaba kkookolo.